This must be Common Media. Nange nentwalako transport. Naye tekigaana tuwaayo akasiimo. Nga ggwe. Otwebaza omulimu gwe tukoze. Anyway, it's okay. You know the on money. Eh, Sirina nnyo. Sookera sayidi eno, manyi basookera ku ddyo. It's enough. Naye namwe muli bayala nnyo. Naye baaba kale mukwano ebintu munenga bwe tubireese ate n'ebirala bikyajja. Okay, thank you. Bye. Bye mukwano, I love bebi you. tumusaaliddwa. Sibadde ka juice. You don't need to. Totuwa mukwano. Jojo totwala mukebe gwa mmere. Nedda mukwano sobola kukutwala. Mukwano ate okututte ebbaala. Bano abaana. Jojo. Mwe. Buli kimu mukitutte. Ebino ebyana bano ebyasa. Anyway. Eh. Bannange mmwe. For sure kino mbadde sikisuubira. Omwana wange already brand ambassador wa Jet Brands ne contract agenda gisayininga. Eh? Balungi nnyo mu zi billboards. Eh? Ebyo byonna bi posters ebyakayi byemulabye ku makulu be babikuba. Omwana wange agenda beera ali nga bamutimbye bamutimbye aba Jet Brands bali wali eri ku Nasa Road. Sorry. Ah, no, nabalaba ku Nasa Business Center. Otekeko Wahida Bakery. Omwana just wow. Ayagala katuni. Naye omwana ono takwagala. Omwana njagala sooka omuyonse omulundi ogusembayo tugende. Owulidde? Muyonse tugende. Okay, sweetheart. Okay, abadde ma. Muyonse naawe. Nkubidde maaka. Ne eh? Ne mugamba ajje. Agaanye. Agaanye. Omukoze eki? Tewali. Kale tugende, ninja tugende. Omwana wange sikyamukuwa Naawe. Obudde bugenda. Anyway, it's okay. Omaze opaakinga? Eh, tugende. Ebintu byo byonna? Eh. Mark mukubidde. N'essimu ye. Okay. Bye. Oli mulalu. Bye. Bye, omwana wange Muyonse. No, omwana ngenda muyonsa nga mugenze. Ate nga tugenda n'akajja ng'asange ng'omwana amaze okuyonka. Ogende wekka. Ngenda nzeka. Omwana wange omutwalawo. Oŋŋambye otya wano? Nekyusizza. Wekyusizza. Kano ne mbeera omuntu omukulu nze sikyayagala katembawo. Kuyonsa omwana maakajje ng'omaze okuyonsa omwana nkwegayiridde. Teekeyo ebbeere. Leeta ndaba mami yaŋŋamba bw'oba toyonsangako omuyonsa ne gajjanta. Leeta muwe, leeta nze muwe. Sisobola. Amakwata. Muwe, muwe, muwe. Mubumpi. Mami aganye, aganye n'ebbeere. Oba kalwadde. Simanyi. Kirabika kalwadde. Kati kale aŋŋamba atya mbu nno omwana ate tagenda mumpa. Naye bannange kambabuuze mmwe mwali aki? Buli kaseera mubeera mwefuula bwefuuzi. Banaye temukala na ssaawa zino omwana wange ne temperature eri high. Kalo. Gwe genda naawe nkubire dokita. Ate atya alagewa? Agende ewa bbaawe Ogambye otya? Omwana akaaba mumazeeko emirembe. Naba ono gwe omwana sigenda mukuwa nekyusizza oyo senga asobola oddiringa naye paka kuwulira bubi. Eriyo omugenyi. Tokaaba, tokaaba, tokaaba mami, tokaaba. How are you? Hey. Hi, Ma. Hello. How are you? Yes, How are you? I'm okay. Oui. Baby abadde ki? Baby atandise. Omwana temumanyi kwatamwa. Oba kukumu. Sorry, sorry, sorry. Yeah. Ah, ah. Enkoko mulirabika limu. Enkoko mulirabika limu. Kalo. Jangu omwana omugeyo omuntu. Muleete ebintu. Tugende. Kalo. Kalo. Naye ekitegeera ky'oyitamu maama. Switi wange. Switi wange. Tokaaba, omwana tomuwerekereza maziga. Mama naawe oli muzadde. Ate nkoze ekyo ekibi. Mwateesezza totuulira simu jajjasi. Mwateesezza. Kakati obadde oyagala nkole ki? Gwomuwadde omwana. Tofaayo mukwano. Tofaayo. Okusiga wandeetera biddi. Era walina okuyamba musisita wo. Walina okuyamba. Kati olaba nti musanyufu. Nawe era oli musanyufu. Omwana wo bw'ali. Sweetheart. Omwana wo bw'ali era gw'otali kuvaako. Nviira, nviira. Ongobye. Genda. Kati bw'onongoba onoosigazaani? Kalongobye. Genda, genda. Bannamwe bamu. Kalongobye. Genda, genda. Genda. Kankuviire munnange bw'ononjagala onompita. Aganya bwe sigenda mumulekera. Muyayi, andi ose nekusanga. Ala! Gwe, gwe gayi. Omanyi obadde obuze. Gwani? Obadde obuze. Gwani? Nsi kyaliwo. Owaawo. Kabaya. Kabaya owaawo. Nkumanyi. Wangi. Nali nkulabyeko. Gwe myayo oyagala kunneegaana. Ndeka naawe. Olw'okuba ng'okubyamu ebyabalinamu kati oyagala kunneegaana. Kiki ky'oliko? Eh? Ndeka ngende makubo gange. Kanaabe. Sikwa kanaabe. Bajja kuwulira kanaabe owaawa naawe. Ebyo byaggwa dde. Kitegedde Nze nafuna ssente bye nabivaako sikyali kanaabe. Wabivaako? Nze sikyali kanaabe. Ah, naye myayo toli wa ddala. Omanyi nti no yala enkuba. Yala enkuba. Tokyakamula. Wakamula ng'akafuta k'abaniga nitukatunda ne tufuna ku ssente. Nga buli empaakinga ng'okamula akafuta n'ova ku ssente. Kati kankulage ekintu kigambo ekintu kimu. Nze kati ebyo nabivaamu. Olina emmotoka gy'otunda? Oyagala kunvuma. Ate nkuvuma ki? Nze kati nina bondi ntuusa mmotoka, nafuna omwana w'omulooni. Otuusa mmotoka? Ah, muniga wakikwata, wakikwata, nkulaba wakinyonyogera, wakinyonyogera. Oli fiti. Olina okubala mu nsi eno n'obeerawo ng'obala. Ah, oli fiti. Kati muniga kola bw'oti. Kinyonyoge. Eki? Otemereyo ku makya. Kutemere ku makya? Nze nina ssente. Ando la mwana kati, kati, kati nafuka mzeyi taata. Wafuka muki? Nafuka mzeyi taata. Muzeeyi taata? Otya? Nina ddogo. Nina akaseera kali awo kato. Kabaya ani yeetulisizaako bbomu n'akuba omwana? Kabaya sikiri. Gwe ani ayinza okwagala gwe Kabaya? Gwe ssebo nze nina ddemu yange nfiringa bitya. Omanyi mwana yataddewo akaseera kafaanana sipe. Ala, kali akaseera kafaanana sipe. Akaseera? Akaana kawala bwe kati kafaanana sipe, kafaanana maama. Sipe, sipe kiki? Mazale wange. Maza, Mama. mama. Kafaanana sipe. Kali akaana gwe kaleeta okubeera nga buli kaseera njagala kubeera nga nzinonyamu nga mpenjawo enjawo enjamu. Kale essaawa zino ekenkusanze ate wuuyo oli biroodi ntemmeera. Gwe Kabaya, ekyo ekintu kye wakola kyebalize Katonda. Okimanyi nti nange nazaala omwana. Naye wazaala omwana? Nafuna ekyana ky'omutodi kiri bwe kitiba buti bwe kiti. Kinyirira. Kimpa ssente. Kimpa ssente. Kyana kya mulodi. Naye ate waŋŋamba olina gw'olinda. Ah, leka naawe. Oli gwe nalina yavaayo e Dubai. Yavaayo Yagenda Dubai. okudda wano. Yagaana okufuna olubuto. Yatandikanga kunjereganga bujerezi nga tafuna lubuto. Namwana abamulinya bbaati abo. Abamulinya bbaati. Bamulinya bbaati mwana babi nnyo. Omanyi nti nno natunda zugu yange. Embalaasi. N'engitunda. Mbalaasi? Ekiki? Piki. Piki eyo. Zugu yange nali ngivugidde looni nga naatera okugimalayo. Actually nali ngimazeeyo. N'engitunda akaddemu kagende ebweru. Ne nkatolera obukadde obwa. Nalina wano okupembe. Nze singa siri bwe nti. Oba kitegeera. Kyokka bwe katuuka eyo ebweru, mwana amasimu ne kagajjako. Natoola okujja Bwe wano batyo abantu bwe nkawa. bagenda ebweru beefuula. Wano mubeera mutoba naye mukola mutya bw'atuuka eyo aba tayagala kumanya. Abaye. Aba tayagala kumanya. Naye kati olina ddemu. Eyakuwadde omwana? Ii, kali nako kakomawo we kali wano kantawaanya. Ate kali oba kantu kakulu oba kaana kato, naye nga oba tekannatuuka kutuusa ekikagaana okufuna omuntu, kyabika tekannatuuka ekyo ekikagaana okufuna omuntu. Onze Akanako bwe kaba nga kayaye, nkagaliza enseera yange. Aa, naawe nazaala kaana kawala nange. Wazaala kawala? Nange nazaala kawala. Kyana kiri awo kitibwa bwe kikizaala akaana kali kayitirivu. Njagala bukaberemu awo. Tujja kubeera bakabi. Kyakali baby. Naye nkumanyi tikusanga ku muwala wange. Ate muwala wange. Ojja kufunamu obuzibu. Ate nti. Toto. Oyo naawe akakana. Oyo oyinza okwesirwaza n'ogira. Leka naawe, anagenda. Nagenda. Anti ntemera. Kutemera. Teri bulungi. Ate omuntu alina okunywa ku tta. Nange omuto wange alina okunywa ku Ntemerayo, ntemerayo ne bwe lwasa ne kibeera kito. Omuyaye, muyaye. Nja kukutwalamu eby'amaanyi. Badde nkugambye ebya pole pole. Kabaye ebyo kyabikola. Sooka ontemere ku ssente, oyinza kujja n'olwo olubuto lwonna n'ogenda nga tompadde ku ssente. Alalala. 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 Zino za toto kati mpe zange. Kabaye. Zino ngenda gisindika Omwana mwezi bamuzaalira mulamba, nze. omwana njo. Nedda, ate naddamu okulaba. Wuuyo kati wuuyo simanyi owoza biki, wagenda simanyi osuubuza mmotoka. Omuntu asuubuza mmotoka ayinza okuwa munno kino ekinyanya Linda. Ng'olina amazike gaago. Gwe muyaye mwana. Kabaye, bifuuse bya mpaka. Nedda, Kati bya mpaka. Ati bya mpaka. Yasitamira Kabaye, kati zino aliwo. sente zange. Gwomanyi gye nzijja, gwomanyi obugubi bwe mpitamu okufuna sente zino. Gwomanyi embeera gye mbeeramu n'embeera nga si yenze okufuna sente zino olyoka omale gankwata bw'otyo. Gwomanyi ebbanga lye mbeera ku bbala nga nninze ndaba ayitawo gwe mmanya ntemereyo ku kasente. Nange mbeerawo nga nninze, kale ate nkufunye ate ogira. Wandimpadde na kizike. Akale mpaze okugula. Kize, kize. Mtoto wange sipe agenda kunywa mata. Oli wa kabi maani. Kyakabi. Ja bless, ne bwe neeyongerayo. Baluuni sibaziteekayo. Oba kati Jacob alowooza ki? Alowooza byonna nze ngenda obikwasaganya. Magi kufumba, Magi kutimba. Mukama Katonda. Omunaku alabidde mu nsi, tewali njawulo na buwalabu. Bannange, mpulira. Kati kisinamaliriza era. Eno pate oyinza okugamba mbaga kambabuulire, naye nga pate esanyukira mbu mwana waka. Nanyuma oyinza okugamba enjera biki ennyo. Kufumba kwa Magi, simanyi kulabira biki ya Magi, simanyi genda eno laba abakola biki. Oba Magi bamuyita ki? Munnamasaka. Jacob. Abaaki. Kati jangu otandikire wano. Linda. Nga mutimbye nnyo. Yiyi. Gwe. Mwategese byaki? Mutegese byaki? By'abagenyi. Kati nze ndi ki? Kwata Jacob, onyambaako wano. Ani? Nange Nkola wano, nkole. nkola wano. Kati Nyabo. wanoonyeewo ki? Nze nkola eri ku geeti na garden, nze emirimu gyange gye gikoma. Kati wanoonyeewo ki? Ndi mugenyi. Ndi mugenyi maama. Jacob, ontimbe. Gwe nja kukuba bulashi. Ebiseera bya pate tubeera mu pate muudu, mu kulya, kucakala. Naye nga kirabise kitya? Ntimbye bulungi. Mukisi. Maama nze kino ati. Okirabangako. Bino mbiraba ku mikolo gya mbaga. Bintu byakyuka. Akaana akatubo ketabana kulabako bwe kafaanana. Kabaana kawalinnya. Namutimba omukolo guno gwonna bulinga nga abakozi okwanjula. Boosi ajula kunzisa masimu. Magi kino kiteredde. Magi asala enkoko ze. Magi asala embaata ze. Nze nga Asala taata. embaata mulala, asala ssekoko mulala, asala embuzi. Nze nasembye okuwulira ekigambo kimu. Nnyina abagenyi bange. Mbeera ku geeti. Kati oli ku geeti. Kyabatusa ku bunkenke ng'ebibalwanya naffe twabisangawo. Batunyiganga bakamula emirimawa, otesega n'obulamu babugyawo. Mu mazima beekubye emirimawa, otesega n'obulamu babugyawo. Mu mazima beekubya n'emizimu nga temutunga.